Akabenje k'ennyonyi Namunkanga y'amagye akagudde mu bitundu eby'e Butambala nga kigambibwa okuba nti no mubaddemu bannamagye babiri okubadde Lieutenant Wakaali ne Major Kalungi Naume. Bano babadde bagenda mu nkambi y'e Kabamba. Eggwanga lifiiriddwa bamukwatammundu babiri ababadde bagenda mu nkambi e Kabamba, ennyonyi ya Namunkanga mwe babadde batambulira bw'egudde ku kyalo Ndeese mu ggombolola y'omu Bulo mu disitulikiti y'e Butambala. Akabenje kano kigambibwa nti kavudde ku nnamutikkwa w'enkuba akedde okufudemba mu kiro ekikeesezza olwaleero. Abatuuze abeerabiddeko n'agaabwe bagamba nti kyandiba ng'olufu olukedde okukwata ku ggulu lwe lulemesezza omugoba w'ennyonyi eno n'agirindiggula ku ddimwa. Ennyonyi egudde essaawa 6 n'eddakiika nga 22. Ennyonyi mu kugwa tuwulidde nga yeeresingira mu bbanga. Mu kweresingira mu bbanga tugenze okuwulira mu ddakiika ntono nnyo nga waliwo ekibwatuka wansi. Bwe tutuuseewo tugenze okulaba nga ennyonyi wegudde wano, ekiwujjo ne kigwa eri, omukazi n'agwa eri mu kisaka, omugulu tukuggyeyo bujja, omusajja ye toyinza kumutegeera wabula asigazaako kifuba. Naye nga ntebereza akabenje kano kavudde ku lufu olukutte ennyo, enkuba yakedde kutonnya. Lubadde lungi nnyo, yatomedde ndowooza butomezi, kuba ffe tugenze okutuukawo olwedde buli kipapajjo kya nnyonyi kiri waakyo. Abantu babadde babiri be tulabyeko abafiiriddewo, pilot ndowooza ne gwe yabadde naye. Abatuuze bakuluuma olukusa okuva mu bitundu eby'enjawulo okuli Bulo, Nakatooke, Ngeri Balya, Bugobango n'abamu okuva e Ggomba okwerabira ku nnyonyi egudde. Bano batutegeezezza nga kino bwe kibadde ekyamagero okulaba ku nnyonyi mu kitundu kyabwe newankubadde bagirabidde mu nnaku. Kitalo ky'abafiiriddwa abaabwe, naye tufunye omukisa, tufunye omukisa kulaba ku nnyonyi. Abamu nali ndabyeko n'ekiro kyamakulu nnyo mu Butambala wano. Singa Museveni atuyamba, Fly Emirate negwa, kuba kati obutono bwo tetukya. Bannange, kitalo nnyo, kitalo ddala okufiirwa abantu baffe bano. Akabenje kagudde mu lusozi Ndeese, naye kivudde ku lufu olungi ennyo. Sisirabangako enyonyi yonna byonna biweddewo, ate twekungiza n'abantu okulaba nyonyi tetulina zirabaalaba, tuziraba mu bbanga ne tuzoose buliro. Wabula ab'ebyokwerinda tebaganyizza bantu kutuuka wagudde ennyonyi eno kibasobozese okukola okunoonyereza kwabwe obulungi. Ennyonyi eno egudde yonna n'esaanawo, buli kipapajjo ne kigwa waakyo. Wabaddewo n'ennyonyi endala ey'abannamagye etuuse mu kitundu kino ekireetedde abantu okudduka okugyerabirako. Omwogezi w'eggye lya UPDF ery'omu bbanga, Meeja Edward Birungi, atangaazizza ku kabenje kano n'ategeeza nti baakutegeeza eggwanga ebisingawo ng'okunoonyereza kuwedde. This aircraft was heading to Kabamba for a training exercise that is ongoing in Kabamba, and Air Force, being a joint exercise, Air Force was meant to participate in that training exercise. It's unfortunate that they have not reached there. Abagenzi kibadde kizibu okubamanya olw'okusensebuka oluvannyuma lw'ennyonyi okugwa, era ng'ebisigalira byabwe bitwaliddwa ab'eggye lya UPDF ng'okunoonyereza ku kabenje kano bwe kugenda mu maaso. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.